Aha, yekolera itongwa gemanyaga nge ndi musanyufu nnyo lunaku olwa leero. Omanyine mu kaseera ak'ennaku tubeeramu n'akaseera ak'essanyu. Kaye weebale kujja kunda, kaye ng'onsuulidde omwoyo. Mbadde sisobola butajja ye itongwa kati ate ebyange mbirekeraani kubanga tewaŋŋambye oli namba 10 twabalikawo amangu. Bantadde mu 12. Okuva lwe nnadduka mukirwambulira tewali yali annoonyezzaako. Sure. Ondaze omukwano, ondaze omwoyo, so okufa kwa ichuli tulina kye tukufunyeemu kiri kimu. Kwe kujjukira nti bannange obudde tulina butono. Buli omu sisinkana munno. Wakiri omukuba akaama akakola ki? Twayize n'okuwandika ebiraamo. Nze bangaye mpandike kino eky'okwogera nalaamidde kubukedde kusanyuka nennaama bulungi nnyo kakati naye bangambye n'okuwandiika. Tuli mu kuwandiika. Nze nalaama ddaka ye nabagamba bwe nfa temukaabanga era nalagira Ssebatta agenda kujja ayimbe lwe ndifa wekamwokya. Aziza azioni asuna ejjita. Bwe nfa nga tebanziikirangawo wadde ndi musiraamu. Nange tebanziikirangawo. Allah anansonyiwa. Allah atusonyiwe ebyo bye tuziika amangu. Bwe nfa leero. Mukwatiriremu mbeerewo k'ennaku bbiri. Nga saluti ziyitiŋŋana muntu ale ku bbaala kiseeka mwokya. Nsibekaawo oluvannyuma muntu ale mutundwe mbeerekaawo wosisulawo. Munaku bbiri atoyingidde nnya. Awo nzikirire butambala ku ki? Ku nkuzi naye mutupapya nnyo bannange tubanga abalina kye babaliiridde. Itongwa wuliriza. Ebyo byayisima amanyi isima ye yatya nnyo. Anti yali mutabuli. Kakati nga mutabuli wa tabuli ate isima nga alowooza eba n'amusookayo oba n'akangakanga emizimu gy'asanzeeyo ngeri gye bamutadde amangu naye katikati wuliriza. Gwe kakati oli wa nnaku nga 4-5 we ndabye ebyo by'otaddemu embalala simanya kuwa. Very good. That is, saagala bankaabiri. Kakati ban celebrating. Very good. Yeah. Kakati nze ndi munaku 7. Oli wa 7. Anze nnya simmala. Sikirungi kulwa ojja kuwunyirira ensika ye. Sente olowooza zajjira ki? Olinamu ku sente. Entonotono baaba nabagendo zituwa. Zisonda. Ama abalabi baffe. Tumulambo bateeke eno. Sha. Amaziika gaffe nago gakyali gakunoonya siku zi. Nze kamocha. Ngena kumalawe nako ezo. Satu. Kusitebe kye kamocha. Ngambe kya nnuku. Ezo. Nga basiba kuteekako buvidiyo bwange. Nga baagala okunda abandabiraawo era ekyo kiwandiika buvidiyo bwa Wisdom ekamoca ennaku ezo. Nkitaddemu mu kiraamo. Omanyika ye Wisdom olunaku olwaleero azze kukola nange kiraamo. Era buli kyayogera kati nkiteeka wano. Mumubeeko ne kopi yammwe nange ng'eno agenda okukisomera omusumisi mbeereko ne kopi yange. Ngende e Kawala maleyo ennaku ezo. Kawale wa Pasta Iga. Si wa Pasta Iga. Olwa kayumba kangao kali awo kattakattaka. Malewezo. Biri. Mvao. Ngendeko mu country home. Empambire. Malewe naku biri. Size musanvu. Kakati family yange yowe we yagala kwanga era nawo mpambire. Waba agala yuru mu mujabba wa yuru mu roichi. Mujabba ga namwe muleme tusumbuwa. Wisdom mukavu ana ajja kuyita kawo buyisi muteke wali. Ndi wanya naye mazima dalaka ye. Nze nawe abaasisinkananga ne twogera ku bintu by'amagezi ebizimba eggwanga tusisinkana kati kukola biraamo. Tusisinkana kwewunaganya. Tusisinkana na kwekubagiza. Naye gwe owulira otya? Mba neekoza. Nkugamba nti okufa kwa Isima kuwandiika kye kimu. Teyali mukwano gwange. Naye ejjanzi singa lifuna obuzibu naawe enzigo osobola okufuna obuki? Kubanga mufaanaganamu. Otegeera. Kati ate ojja n'otyamu nti embizi bw'eba yalidde ekyana kyayo nzuulo ekyana ky'embuzi. So okufa kw'oyo mu Buganda waffe tekwandise kye kimu. Nze nalabye nti ndi mulambo gutambula. Ogwo nagulangirira dda. Wagulangirira. Beera ng'omulambo ogutambula era okimanye. Lunaku lumu twali tuvuga ekinywere. Bwali budde bwa kiro. Bwali budde bwa kiro. Mbana ndi ku soda ina yawa. Nali nva ku NBS. Nali nva ku NBS TV. Kakati tuba tudde eka. Nali eno mu co-driver's seat nga mutabani wange ali mabega. Kwanze ndi single father. Nganze. Oba baluni ye yayabika. Ne leekanga kati simanyi.
Esawa eno already nga kibaddewo mwe muwulira mutye eyo bunkenkechi. Kale wakirinze ndi kale kale koma nyo muganda agamba ogusula gukuwachi. Empoza wendi siwala na at least ogusula gukuwachi. Naye ate katika nkubule yekolera kanso kenze ngamba abantu banange nze kayubizito mutabani w'omulalo. Buli jomba jukiza nti na vee rengo isi ngeo ni tuingira Buganda. Tulibana basa wa saji ya kawaka fetu watu kano Buganda. Nechusa mungero banuwekole baga maganti wali kwa indikuwa. Fabana ba Buganda tugamba hatu mara kugwa. Saba saji ya kawaka. Atena ichi zibu. Ate wengamba bana ba Buganda. Sigamba Buganda voka. Bona. Fena. Kankuburi ya chindu chindu. Muganda yani. Chinyo nyore. Manyinte buwa gani wala uza nti nekoza. Nze chine unyisa osange ye ito Muganda na kugambe bye mengo tebinkwata konga ne munkola ya ruwaro lange tagenda etofali te yaliwa taina ya de certificate ya Buganda ya de kanzu ya gule mengo munanga ngaka ye wisdom e yakulira obukulizi mu Buganda Buganda gwe yasenza agamba nti aanze njagala nnyo ki gochi manyi nti wali yo mu Firika ayagala America okusingwa mu America banango Barack Obama kulozateli ya America basinga okwagala America chokanga ye mugwira togere kubai kakati na mwe mwe mwini mwa abantu b'omutima omulungi abakkiriza nti abaganda batusembeza nyo abaganda batukumye naffe tulina obbaga era waliwo omusajja omu kojjawo Gashumba Gashumba kojja yes. Nenera nina kanyogaye ku kino nera nga omanyi nti nekika kubeerako gwe bateekako ebibamba n'ebisirani kojjawo ango nakkiriza ndoze bisirani byafirage byawongera ensonga lwaki tawasa ensonga lwaki n'omusika yamukolaki yamubula Mati kojawo ya ine njogera jatiro kukozesa. Tuli basosoze mtu soso lafa bavandi. Alimba. Tebagala gwo Muganda, ogambe nzo Muganda. Nenga ya uli lali proud okwogera mu Buganda nzo muvandi mwe. Idiot. He's an idiot. Nenda kunyonyola kino. Wera Shumba, you are just an idiot. Oyo kojja wange mundekere nze manyi wa mache mugamba kati ulira kojja oyo kati so tukogere tukajjewo. Teka kusumbwa ngo mtu. Kojja wange Frank Gashumba. Mweche mutate gera. Chino kancho gere nga tituna kwa ya njua genda wala. Chino miyabanto mutwe. Yeko lila waluo nzondawa nakulia kumata. Ni hatu waluo wabalala wakulia kubusa. Elabo basu mbuwa. Yakulia kubusa. Balala mbubusa kwa mamanyi. Bamu nyoke. Bamu mbubusa. Banje Muganda. Kati mamanyi wachi ya kulia mbubusa. Kakati jukira. Ale wagaye yalikebi ya ongo. Kwa hivi mkuma kwa mamu nyoke. Kakati. Kawodanga. Waluwechi nchi mtate gira. Nti. Kojia wange Franka. Aina diruji ya guamu. Okoletia. Ya kera na agama. Nti abanyarwanda mu Uganda. Bali milioni. Bewa singa mbunji. 12. Yaka 12. Ne mugamba Gashumba. Sagala. Ata usiri wale kusuka wentegera. Statistics so zijewe ziraganti abanyarwanda basinga obungi mu Buganda. Kubanga ne muva wanonga muri baganda oba bacholi temusora gamba banyarwanda Rwanda nga muri Rwanda nti muri banje singa abatutsi n'abahutu. Ne mugamba kati nze kankwe real statistics. Ngenda okwogera ne ngamba nti according to Uganda National Bureau of Statistics egwanga erisinga obungi wano tebabagetanga baganda. We togera hano it's predicted they are 15 million. Ne mugamba nkusiba mutwalo gwa dola mbuulira nti abanyaranda bokuli oba kusatu nkwe sente. No. Ila njija kano. Nkubule lwaki akogera kwanga abantu betaga okumanya bwenki kuba cheneba za katikiro owechiti wa Charles Peter Mayiga lumwa ali ku mukolo najja nachogera nachigumiza nagamba abaganda ebasinga no bungi tukose namba yaffe. Franka narekera okyogera ne kankubule lwaki yali akyogera. Okulonda kwa 2026 okujja singa kuna abao kale katusubira nti singa kubaddewo baagala kukola bati waliwo omukulu omu yesibye ogende Rwanda naye kye baagala okukola kyekino National ID za Uganda bagamba zine expired date zonna naye batexpirinze omwaka ogujja zigenda kuvaawo baddemula baligesalinge lwaki bakikola banoonya we bagenda okujja abantu obukadde musamba bo National ID oba bajja Congo oba Zimbabwe naye otegedde gye ntegeeza babajje babaleete ne bas bayine numbers kakati kye baagala babajje bali Zimbabwe babaleete babawandika babe ndagamuntu jikira kufuna ndagamuntu of course osobola okufuna voters card kye bafa babenga bayina obulunga miliyoni musamba kubatandikira bagateko n'ebirala ne bwe banabba kubanga let me tell you agomu ndagalaga but anti international gundi community